Kyekakasa bago omuntu bw'ofuna ekyapa oba ofunye obwanannyini obwenkomeredde omanye emitendera gy'oyitamu okununula ettaka lye baakubbako nandiki oyagala kumanya ngeri gy'oyinza okukyusaamu ettaka ly'omufu ne lidda mu mannya go Bukedde TV egenda kukutuusaako omukugu mu by'ettaka mu kyenkya kya wiikendi akunnyonnyole kye wandyetaaze okumanya obusika akoma ku byakusika si byakutunda si kyatteeka nti oweewo ettaka alina kukuguza ku mpaka alina kukuguza nga yeeyagalidde genda mu ssimu yo wandiika ekigambo ettaka lekawo akabanga owereze message yo ku 8338 kwaniriza mu program kyekya kya weekend nga akatundu ketugenzemu ke katundu akakwatagana n'ensonga ez'ettaka gwalina ensonga yonna y'ettaka nga ova okulaba kamabegaawo gibuuze omukugu tuli naye mu nnyumba omukulu Muhammad Kamoga aba mu Kamoga Property Consultants agenda kuba atubuuzaako katini nsonyiwa okubeera ku Bukedde TV mundi ogwa leero enkuyisa y'abasiraamu bonna mu idi asaddaidi ne swaumu mwebale kusiiba ate ne sitati zino mugisiibe siza abawalimu siza amaseeka wabula n'omuntu yenna sitati zino zaffe ffenna empeera nningi eziri wano tuyole empeera zino enyige mu tuzisiibe sitati zino enkuyisa bonna baali mu 231 nenga 3 kwaniriza Ssaabasajja Kabaka wamala g'essanyu ly'amaanyi ate nibakubiriza nti era ku Mande nga 12 obeereyo ku Bulange Mmengo agula olutuulo lwa 21 so mwenna mujje mu bungi okubuuzaako ku mugeri enjawulo kulu Frank Mubiru ngenia waffe aba nga atereeza embeera yonna okulaba nti twejjula okubeeza natudde Lubowa nyina Frank Mubiru omulala okukola bulungi embuuzaako n'omukyala Constance Nalubega twebale nnyo balire ddala byonna byetukolera Kamoga Property Consultants mukola kise Kamoga Property Consultants tugula n'okutunda ettaka bonna bitundu byonna ebyenjawulo mu Uganda tusaveeyinga tulina abasaveeyi abakugu bayinza okusavinga ettaka lyo olwa nga liremye ekyapa kyakulema okujjayo so kuyambako abantu bakolera mpenda mukikolera ku ttaka nga kikolera ku kyapa awo Kamoga Property wetuli okulaba nti tukwatiza okulaba nti ensonga zisobola okuba nti ziteera bulungi kuba nti naawe osobola okweyagalako n'abantu abalala abaagala aba Kamoga Property Consultants ojja kuba obasanga wali ezana ku roundabout n'ennamba y'essimu ngenda kuba nga nkikuwa eri 0775 500 700 oba 0700 17 16 ojja kuwegana butereevu n'omukulu Muhammad Kamoga ngenda kuddiramu essimu omulundi gumu 0775 500 700 oba 0700 17 16 ya mukulu Mukama saa tugende straight noza mu bibuuzo by'abantu bye babuuziza kyetukwataganya nakyo ono agamba nti nina ekibanja naye kigwa mu ttaka lya mirundi ebiri kati okusobola okwegula nkola ntya era Maganda Sisaali Njendo Masaka Namaganda oba olina ekibanja kigwa mu ttaka lya mirundi ebiri kyokola kitegeeza olina bakama bo ba mirundi ebiri ab'ettaka ba mirundi ebiri kyojja kukola ojja genda owa mukama wo asooka wegule ku paati esooka ojja kuyita omufuna omusaveya apime mulina ekiba oyingira mu ttaka erimu mulina ekyoyingira mu ttaka eryokubiri so ojja funa ebyapa bibiri walawo omaze ofuna ebyapa bibiri oyinza okukola amalgamation n'obigatta ne kifuuka kimu naye nga manya nti ojja kwegula mirundi ebiri oba onaasooka n'oliwokubiri ojja kufuna ebyapa bibiri yes onaakuwe weguleko omulala akuwe weguleko tegeeza ojja kufuna alina bakama ba mirundi ebiri so onofuna ebyapa bibiri mu ttaka eryo okuva empeerero muyise Rugema Charles agambye nti taata waffe yaleka ekiraamo nga atugabidde ettaka naye ekiraamo kino kiriko omujulizi omu yekka kino ekiraamo kiramulwa kitya kyekibuuzo kye ekiraamo kiriko omujulizi omu ekyo tekibeera kiraamo estate eyo mujja kugitwala nga omugenzi ataalaama okujjako nga famire nga mukkiriziganyinza mugende nayo mu maaso mugende ne ku mugenzi byaleka muganda mugende nakyo mu maaso naye singa mubaamu omu kummwe akiwakanya temukirayinga kuba temukyesigamako nnyo mu kituufu nedda kiba kifu kuba mujja kutulanga omugenzi akyalaama mutule nga famire bale mugenzi muyinza okugabanamu ebintu by'omugenzi kiba nkuliko omukono gumu kiba nti ekiraamo tekiba kituufu era tuyinza kukirayingako nti omugenzi agamba bw'ati so kitegeeza mujja kutulamula estate eyo ng'omuntu ataalaama abajulizi balina kuba bameka ekitini ennyo babiri ekitini ennyo babiri nekwako omu tekiba kibanga kintu si kituufu ekiraamo kiba kikituufu ekyo ono agambye nti bwemba nagula ettaka miliyoni 3 nannyini ttaka kirizibwa okunguza ekyapa ku miliyoni 5 yekawoya Paul ali Masuliita tekigaana ayinza n'okuguza miliyoni 2 5 abakusaasidde ziyinza okuguza miliyoni 2 ekinga kyali nti nannyini ttaka okusalawo kwe ku ttaka lye tasinza ku ndagaano z'okola n'obwekibanja nga kuguza ekibanja nedda
ye asinza ku value y'ekitaka nga weriri singa kyali bwe kityo bani badde bananyi banja bino bakona hivi nga begatta ne bali abaguzizza bagamba tusaleke ebbeeyi so oyo alina kulamula nga bwayagala kubanga kye kyapa byanjawulo ekibanja kyanjawulo ekyapa kyanjawulo eyo kyapa alamula nga bwayagadde singa alabanga tayirenga ku kino nti ojja kutera endagaano eko million 3 agendere ku eyo nedda alamula bupya nga bwebanga kyoba oguze kiba kirala so totuga nti nagula million 3 era nguze million 5 nedda anza kulaba million 2 oba 3 oba 5 nanze tukwera obwe ekisinza bona botereseza naye naye nga toyayinga nnyo ku kiri nti yawenguza bweti nona ayina kusinza ku kweno endagaano gyenakola nawuli. Okay. Yes. Ono Kakembo Ali ali Ntebe agambye nti twagula ku ttaka naye tetumanyi nannyini ttaka gwe twagulako. Agamba nti tuliko bangi basobola okutugobako wadde tumanyi nannyini ttaka. Okubeera nga muliko bangi si kyekikulu ku ttaka neweebuuze ku ttaka eryo kwoli wagendako otya ettaka walifuna otya sikuba nti okubako abangi bamuliko 10 oba 100 nembeera nga muliko miliyoni nannyini ttaka nga muliko mu bukyamu basobola okubajja ku bijjo mulaba ku TV bagobako ku ttaka nga baliko mu bukyamu soka weebu toyinula nti muliko bangi gwesoka wetereze nga ggwe kubanga bana bajja mwajja kuvaako olulwe era bwe muyajja lulwe sobola okola mugende land office mu surveyor agenda anoonye land office abakiri mu manya gaani muzo amanya mwekiri mu munoonye nannyini ttaka oyo mwegule kuba nannyini ttaka bano si bazibu mutuukirire tomulinda ye kujja kunoonya nti amale kujja kunoonya gwe munoonye tajja kukaluubiriza bulamu n'obongo omufunye ajja kubanga kuyamba okuwa ekyapa yina land office bo balina information eno gyeri kyakukweka sosoyo kasente katini ne bakebera nomanya nannyini ttaka yaani n'omunoonya nasobola okwegula n'ova mu lwokwano mbu tuliko bangi. Yes. Nsobola okukyusa ekyapa nga nkozesa mutation form ye Namuli Pauline Alikazo. Namuli tosobola mutation form papa lokoma kusalasala ttaka nannyini ttaka lwasayininga kuwa omusaveyo obuyinza okusala mu ttaka lye so omulimu gwalo gukoma mu kusalasala ttaka era wetumala okusalasala ettaka ekyapa kijja kyali manya goli nannyini ttaka kutuba kiri manya ga Kamuga Muhammad musayininga mutation form kijja kujja kyali manya ganga okujjako nga nkwadde transfer form yekyusa ekyapa okuva mu manya agamu okudda mu malala so wena kutaga transfer form kyusa amanya ne mutation form ekoba kutematema tutekyusa kyapa. Okay. Yes. Ono agambye nti omusika yatunda ettaka lyaffe nga talina buyinza naye agamba nti yatunda mu butuufu kino kisoboka ye Robina Nalwadda emutukula. No tekisoboka Robina atoba nga oli yatunda omusika talina buyinza mutwale nti teyatunda kubanga atalina buyinza ekyapa yali kyali ga mugenzi so okujja nga yitufuna buyinza kuva mu kkooti oba talina buyinza mbungera wadi musajja mu glo file y'omugenzi bibi yatunda muti mubifaako mujja kubabuuza ni yabaguza oba okutunda si ekikulu naye yabaguza yalina obuyinza oba teyayitayibulina omusoke mu bufune mujja kubavunaana bali abaagula bo bajja kunoonya oli yabaguza so mufuna obuyinza mujja kubavunaana babe ku ttaka lyammwe naye mba temubuyina naye temujja kusobola kugoba ate bali ate muyina biwandiiko so mufuna ebiwandiiko musobola okwerwanako nga muyina documents entuufu. Yes. Okay. Nazimba ennyumba ku ttaka lya Kawooya Wanemaya ennyumba etuuse ku whole plate naye kati baagiyimiriza bangamba seegulanga nkole ntya ye Nsanja Ronald Alimaya. Sanja kuzimba ku ttaka si kyekikulu kuzimba ku ttaka naye wafunako otya ku ttaka woozimbye obanga teyakukkiriza nannyini ttaka nga siyakuguzangako ttaka lye okuzimbako ennyumba si kyekikulu era ennyumba bajja kugimenyako byonna byokulira ku ttaka kino kankiddemu byonna byokulira ku ttaka nga tofunye buyinza kuba nannyini ttaka biba bya nannyini ttaka ebefuuse part of the land kimu ekirira ku ttaka okwo bwozimbako ennyumba obanga azimbidde nannyini ttaka so tofa kuzimba bwozimba ekirona misana oyanguye nebwozimba neggwa n'ogiyingiramu nobya myaka 5 era bajja kugikogobamu tebayiyo so sokotereze bwananyini bwo nga tonakuzimba topapa nnyo kuzimba matiri ozimba speed nedda sokotereze wozimba wewuwo nobalako emyaka 10 era ajja kujja nebawandika bakubuuze wafunawo otya wano so kuzimba si ekikulu naye wozimba ekyekikulu wafunawo otya so era ajja kujja kugoba bakuyimiriza abajja kuyimiriza mu mateeka kujjako nga muyina endagaano zimwakola naye obanga weegula oba teweegula awo abatajja kuyimiriza nga weegula oba teweegula awo tulina gyojja kumutwala kubanga yalina obuyinza ku ttaka lye. Yes. Okay. Ono abuuza nti lwaki Minnesota General takutula nsonga tutambudde tukooye tuyambiddwa tutya Ssemamba William kwegamba mu bufunza abuuza Minnesota General batakutudde ensonga nga abatambuza bakooye baba bayambiddwa batya. Kisinziira kikyategeeza okutukuta kutula ayinza okubanga otambula emirundi emingi si ekikulu n'ebyakutumya ekikulu ayinza okubanga bakutumye oba muli baluganda 5 bagamba ete obufaananyi bwammwe eta identity card zammwe ne mutazitwala oyagala zikutula ayinza okubanga oli ali Sudan omuganda mumu nga taliiwo tajja kuba obuyinza buli muno ttaka lwaki taliimu ajja kujja kiba kiyamba nammwe oli adde kujja kubeefuulira
tasobola kugaana kubanga ebintu si bibye talinawo interest alimusajja ne kukwata bintu byo bino nti abiremereko kubanga tebimugasa naye sobola okola bwema nga mutuukiriza byonna byonna muwandike ebbaluwa omwemulugunya nti fena twabimalawo bye baali batusaba mbabula twazireeta endagano twazireeta ofanyi twabuleeta nteka twazireeta bonna twaggwayo ate temulindaki baba tebajja kukulinza bajja kukuwa muwandike ebbaluwa mu butongole mbaweko kopi musigazeeko kopi gye mubadde nga mwemulugunya twemulugunyiza ku kyalo mbo baagaana tubivuddeko nedda muwandike ebbaluwa mu butongole mugitwaliyo bajja kutuukayo bajja kukuyamba baluya bangi abaddusenyero bangi Mr. Bogere waali Mr. Mwanjo waali mukyala Nusura Nancha waali Ajati Madina Simon Muyomba bwe bali bangi bajja kukuyamba bonna gwe botuukiddeko bajja kusobola kukuyamba kubanga ofiisi ya gavumenti ate ekola ku muntu wa bulijjo ekola ku nsonga z'abafu so bajja kukuyamba naye nga tosobola kubonaabona nnyo yes okay ono agambye Manerenda yatwala ettaka lyaffe kubanga ssente zatulema okusasula osobola okutuyamba ne tununula ettaka lyaffe ye Muwonge Emmanuel ali Kamengo Muwonge tuyinza obutayingira nnyo mu nsonga z'Amanerenda ezo kubanga kisinziira wazikuwakola otya yinza okuba ekyapanga kino nga wakiwaayo kiri mmanya gani kiri mmanya go nga gwe Muwonge oba kiri mmanya ga mugenzi kiba kiri mmanya ga mugenzi nga twafuna buyinza oba tewakisinga kyolebanga ekiriwo kiba nga kiri mmanya go wateekayo ekyapanga ng'olaba osanga transfer ng'olaba tinoga nti akabayi tutera kamugajjangu nyambe mbasobola sina we oyinza kuyambira oli yale okujjako nga kiri tayi mmanyago nebango yakitwala mu bukyamu nobanga bakkiziganya ne muwanika ne buwandiko nga endagano weeziri awo tubato na biseera byo ojja kuona biseera kyene za bwerere otambule nga wanogoda mazimo kimanyi todda wakitunda nengo otegezaako okukola ki kubuzaabuza kubanga ekyapa kikyuka transfer ekikyusa ati akirina mu bukyamu akirina mu butuufu tukabuza ensonga ezo tobe ogibanga kitwala mu bukyamu awo tuyinza okuyamba kulibanga kitwala mu butuufu awo tuba tuyinza kukiyingiramu ekyo yes okay ono agambye nti ebukalasa ebyapa byatubulako tuyambiddwa tutya okufuna ebirala ye Nambiru Jane ali Luweero Nambiru Jane tusobola okuyambako notulaba nti tufuna ebipya oba ebijja special title kibanga kyakubuzeeko land office eba erina white page yayo gyetereka so erabira ku kino nogamba mukyala Madiina nyamba tuna ku kino white page yamwe munkoere ekipya akola application bakuwa special title so kuyamba kuno ofuna ekyapa ekipya okibanga kino kyabula kibako kyabula ensi batekomye oba kyali esuubi okuwa ebyapa ebirala so land office banga we ekyali nzigule tusobola okufuna ekyapa ekirala ngokozesa bakuwa special title land office erina obuyinza kubanga yefuga ebyapa ebyo birinako obuyinza enkomeredde okuwa ebyapa ekirala ku application baba bakuwamu ekyapa ekirala ekiri kyabula basobola okuwa ekyapa ekirala okay yes tuli ku ttaka lya Kabaka ne tetulina byapa tukwe tutya okuyambibwa okubifuna ye Mutyaba Mathias Alindeje Mutyaba ettaka lya Kabaka genda ku Buganda Land Board ya Mengo si wala nnyo tambuza n'ebigiri ogende tukugana Land Board oyingire mulange Mengo ndeje kuva ndeje ne wane Mengo si lugendo lwa wala nnyo naso okutambula n'ebigiri otukaho then oyingireyo sasasolo sente ganti oyingireyo kusasolo sente obujja nga bajja kumala kuwa omusabeya atwala apima ettaka eryo omala okufa omusabe apima ettaka eryo bo bajja kugerekera bo balina emiwendo gyabwe list nti ettaka liba ndeji nga liri bunene bwe buti sente bwe ziti liba nga liriko ennyumba sente bwe ziti so gendawo information yo bajja kujja giwetawo okumanya si sente nnyingi gendawo obenga nawo otereza obusenze bwo ttaka lya Ssaabasajja Kabaka yes okay ono nagamba yagula ettaka naye bwe lwabagenda okumalayo nannyini ttaka amwongeza tiyongerayo ku kasente ye namba tya Deborah abuuza akola atya namba takisinzira agreement mwakola efaanana etya mwakola endagaano oba sente obadde omuwa buwi nti kwatayo mwakola endagaano kizibu endagaano okugibuukamu okujjako nga mwakola endagaano nga abagaa nti zimale ku myezi 6 oba mwaka gumu nga giri mu myaka 4 onakwongezaawo tuba tulujja kaana tobanga nabakola endagaano ng'eriko ekiseera ekigeri tekinakuggwako tasobola ate kukwongezaamu ate nkwongeza nedda weba endagaano weeri tusobola okulaba endagaano zifaanana ze mwakola bwowaayo sente fubanye okulaba nga okwera endagaano tuwaayo buwi tomuwe omusanze mu bbala omuweemu nti nziguze ku ttaka awandiike obuwandiike kyekikulu kubanga nejja myaka 5 obuwandiike bujja okutaasa sente z'omuwadde si kyekikulu naye kyawandiise kyekikulu ng'omuwa sente so fubanye okulabe mwawandiika endagaano bate mwawandiika endagaano nga wandiika endagaano awo basobola okuyambako noba nga ofuna ettaka lyo mu bulambulokofu ono kibuuzo kyo naye kiri fane agaye batugobye ku ttaka gye twali tulimira ebbanga nga lya myaka 7 abuuza bulijjo bananyini ttaka bali luddawa tosobola kubuuza nanyi ttaka nti bwejja liddawa bwabadde olimirako ekikubanga obadde olimirako si kyekikulu we wafunayo otya yakuguza ku ttaka okwo oba teyakuguzaako tojja mubuuza kibuuzo nti obajja oliriddwa nga bulijjo nga tebalaba nedda kubanga oli alisewo ettaka lye nga nsiko yeriko tekijja kyekitegeeza nti gwejjo oliwambi buwambi nti ozimbeko nedda kyoba okola gwe manya nti oliko mu butuufu oba tuliko mu butuufu era ojja kuvaako okuba nti aliridda tomujja mubuuza nti yalidda wanakutwala mu kooti
tojja kubinyumya eyombo nalimirako nga gwoliriddawa nedda otereza ebiwandiiko byo obibeere ku ttaka nga tolinawo akutisatiisa. Yes. Ono Mise Namakula Irene Alijinja agambye ekiramo kya taata waffe omugenzi baakisomera mu Lumbe naye yakisoma bwe yamala n'agenda nakyo abuuza tukole tutya. Kizibu kiri nnyo bantu ekyo nti kasita baleme okusoma ebirambo abasinga obungi bagenda nabyo soka mu Lumbe ekiro awo n'aligenda nakyo aba abakozi bubi ba STT nga kugitwala ng'omuntu ataalaama ekyo kyamu tekiriwo omukooti bajja kukyetaagako atesajeno jajja kyetaagako mba tekiriwo gyokakasa omuntu nti ddaba akisoma ddaabwe kiri so mujja kutwala STT ng'omuntu akola ki ataalaama tekyekubiza abantu nti musome ebirambo bino mu Lumbe muki mukubi kubanga kiramu kiba kifo kyabunda katyolu kiba tekyakukweka omuntu amaze okufa mumuwe mu kopi kitwaliwo si kyankiso nnyo mbu mukikweka nnyo mukiwemu abaana b'omugenzi bwemu abeeko ne kopi agitereke kubanga ebanga reference omugenzi byategeeza abantu ng'amaze okufa. So ekitamo ekyo muba mujja kutwala STT ng'omuntu ataalaama abakoze bubi tewali kyakkola muba mutatwalanga ataalaama gaffe mutuule mulenga mukanya ku nsonga eyo. Seriyange Robert oli mukono ogambye nti oyagala kufuuka agent w'omukulu ono Muhammad Kamoga wa Kamoga Property Consultants. Ngenda kugamba nti maaso awo ngenda kubanyiriziramu okusoma essimu ze ojja kuba omukubira mwogere muntu ku muntu ensonga eyo mujja kuba mugimaliriza. Ono agambye taata yampa ettaka n'enzimbako ennyumba kati bwe yafa baganda baagala kunneefuulira ye Nalwanga Juliet ali Rakai. Nalwanga bwaba muzeewo akuwadde ettaka ng'akyali mulamu aba afudde tekitegeeza nti bajja kujja bakugobeko byonna byokola ku ttaka ng'omugenzi waali n'atakulwanyisa kiba kitegeeza ne waba afudde onyasigalako okujjako nga bwe yali akyali mulamu yakuwaberako omusango mu kkooti oba ng'aleka ekiraamo ng'ategeerayo nti gwe Nalwanga bwenfanga nakuwa kuzimbako buzimbira vaako oba teyakikola ekyo wabanga yakulekawo ku ttaka ng'ozimbyeko ng'akulaba n'obeerako emyaka ng'akulaba n'afa oba oli tewali ajja kujja kukola ki kugoba waba yakuwa mulamu so baba bakulimba bulimbi wekubira endwadde musajja najja kuba kutaasa ku nsonga eno babayite bajja kuwandika embaluwa mu butongole babayite bajje bannyonnyoleko ensonga ezo. Yes. Ono adda kubuuza nti ensawo ya seminti emu etabula wilbawo z'omusenyu mmeka bw'aba ayagala okusimba ekyo nja kuleeta mpozi Engineer Frank Mubiru engineer kampani yaffe yafuna obudde maaso awo ekyo ayinza okukiddamu nenze nga Kamoga simanyi nsawo ya seminti esasulwa buti mmeka naye yabisoma obulungi ebyo bya seminti Engineer Frank Mubiru yabitegeera okusinga nze so maaso eyo yajja kukiddamu nenze sisobola kubanga nagula ettaka ne ssente n'enzimalayo naye ate gwe nagula kutayagala nkozesa ettaka lyange nga bwe njagala nyambiddwa nti abamuyise Semuwemba Gilbert Alimpigi nga lwaki takukkiriza kukozesa ku ttaka lyo ate nga sirwa zimalayo olaba ffe sosolako busa kitundu netukkiriza oddikolesako totandika kuzimba tandika kukolikolerako limako omwogo bijjanjala okuba buloka naye kati kiba kibi nnyo oli ogamba nti akuguze ate agala kukolikolerako kitegeeza aba n'obutere bwesimba oba abeera muyaayi so kyoba okola wekubira endu ogenda ku poliisi omuripootingi ogenda yanguza ettaka tetagala ate ndikolereko oba ogudde ettaka oba oguze siryankiso nti limala kukula nedda biba weriri likolereko lisobeko n'ebikondo ate kulikolerako emirimu gyoyagala kubanga oba oliguze ate tiba kikyayirye tiba limuvuddeko yaba babanja bubanja sente oba bamalayo sente batayinza kugaana kwera ku ttaka eryo so wekubira ku poliisi oba nomutwala ne mu kooti tayinza kugaana kubanga amuwa sente n'agumenti nga bweziri tayinza kugaana kulikolerako. Bampaabira omusango mu kkooti naye nze saagendayo ate omulamuzi n'agunsalira kyokka nze nga sigendaako mu kkooti ensala eno ekkirizibwa mu mateeka ye Sempija John ali Kikandwa. Sempija kasita bakwabira omusango mu kkooti gwe genda tofaayo ga nti oba ogumanyi oba togumanyi kasita bakwabira gwe genda wasindika looya wagendeyo togamba nze ŋŋaanye kugenda tebajja kugusala ko tejja kuwuliriza oludda lw'oli nga toliyo bakiyita expert baguwulire awo obujulizi bwe era bagusale gwe obutagendayo mu kkooti kijja kulobera mulamuzi kolaki kusala musango balweze kuyita summons batayo nti oba tozze tujagenda maaso n'omusango so togaana genda mu kkooti bakuwabidde oba nga basala omusango nga gwe toliyo tiba basalamu mazima tekitegeeza nti omuntu oba akuwabidde nga gwe toliyo omusango gujja kuggwera mu feva ye gendayo ojungule ebi byaba ayogedde ebyobulimba oba alimbye naye oba togenzeeyo kkooti ejja kukkiriza byabalina byayogedde nti biki tibituufu so kyoba okola oba gendayo totojima bajemi nti nze ŋŋaanye era tebajja kugusala kuba siriiwo obutagendawo mu kkooti bajja kugusala era guggwe naye kati nyinza okuba omusaafu na liizi kati oli kasita ateekayo obujulizi nti zakutuukako
nti wasayininga walibuza chairman nazikuwa najja mukodaga nazimuwa tojagamba nti olomuza jamayo kulaba abeero nga bazikuwa oba wekwekenzesa tebazimpadde asaba akasa kodi nti yazikuwa awo gendayo mu kodi. Yes. Omuntu akkirizibwa okusaba liizi ku ttaka kwembeera nga sitegedde ye Namuwonge Juliet ali Kakindu. Amateeka ga liizi gakuwa nti gwe abaddeko sitting tenant gwosobola omukisa ogusooka osooka okukuwa liizi okusaba liizi tebakkiriza ono atabaddeeko kujja tokusaba ttaka nga gwe tokola ki totegedde so tolina okukola nti owekubira enduulu weyaani agaba liizi biba ttaka lya gavumenti biba ttaka lya Ssaabasajja Kabaka gendayo bagambe banne ettaka lyo lyasaba nze ndiwo ttaka lyange bajja kukuyamba bastoppingi kye babadde bamuwa oyinza okuba nga yalimba ng'amanyi nti wawe nga si wawe tebalayo obujulizi olaga nti ttaka ddala gw'olibeerako gw'olikozesa bajja kusazamu naba bamuwadde liizi balina obuyinza okukola ki okuzirivokinga bagisazeemu bagiwe gwaliko so wefubeeko totula butuuzi obanga kibadde odatega nti oli adde asaba liizi ku ttaka lyo gendayo gyagisaba wadde Buganda Land Board gendayo wa gavumenti gendayo balabe nga wekubira enduulu osobole okuyambibwa. Ono agambye tulina yiika 10 ennakawuka ze twasikira naye buli omu ayagala kufuna kyapa kye abuuza okuzisalamu n'okuzikola ebyapa ssente mmeka okuziteeka mu mannya gaabwe ye Namaweje Monica alina kawuka kisinziira okiteeka mu mannya ebyapa mmeka byosalasalamu byapa bibiri bimeka sasula omusolo mu gavumenti revenue kijako ebyapa nima kuteeka ebyapa ebyo gavumenti baliwa n'abaliwinga ssente mmeka ebyapa omwendo gwe zirina okukola ki sinziira okuteeka buteebi wano ku TV nti kati leetayo emitwalo 2 oba emitwalo 3 nedda kisinziira gavumenti baliwa ssente zaateekako kuli sede mmeka zasalidde nabuze tukugamba byapa biri bimeka so ojja kujja kuteesa ku office babindira mulimu gwakutwala bunene ki era byagakole mu budde ki kisinziira. Yes. Ekyapa kya mayo kiggwako emyaka waliwo abatugamba nti tulina okukirunuwinga kituufu ye Goloba Joseph Ali Kakomero. Mayoland teggwako yebeerawo omwana n'omuzukulu n'omujjwa so Mayoland yetya Mayoland ekyapa eky'enkomeredde bye tutunda mu kampani ya Kamoga Party Consultants tukuguza ekyapa omwana n'omuzukulu akisanga oyinza oteeka mu mannya ga muwala wo akyali omuto n'akisanga emyaka 18 mpaka emyaka n'ekikumi zikola ki kiwera naye nga ekyaliizi kyo buba bupangisa muteekamu emyaka oba 49 oba 99 naye ekyamayiro kyo tolitala ate kukola ki kulinewalinga yes okujja ng'afunye liizi ku mayiro kyokufuna nja okuwa ekyapa kya liizi ku mayiro yange nenkwako liizi yes kiggwako myaka oba 49 nekiggwako naye kyagamba nkuguza mayiro interest yo tulitawana kulinewalinga emyaka na myaka myaka bukadde. Ndi ku ttaka lya Kabaka wanendejje naye gwe ng'omusajja wa Kabaka kiki ekibeerawo singa mbasiwandisiza kibanja kyange ye Nambatya Dorothy Ali Ndeje. Nambatya kiba kirungi nnyo wandisa ettaka lyo kibanja kyo olwa ttaka lya Ssaabasajja Kabaka gendayo mu Land Board owandiise kiba kibi nnyo ogamba nti ndi ku ttaka lya Kabaka n'otuula nga Ssaabasajja tamanyi nti oli kuki gwe okumanya nti ettaka lya Kabaka si ekikulu naye ofiisi ya Kabaka yateekayo gye bettaka emanyi nti oli ku ttaka lye genda yeekumanyi wandiisa ekibanja kyo noba waliwo nkayana omuntu ng'ayaga kuliyingiramu oba olinaku obuddukiro gy'oddukira Buganda Land Board emanyi yampa ekyapa so oba olinawo otandikira oba tolinaako yadde ng'oli kyesenza ojja gifuna obuzibu bunene nnyo so genda noba yaga sere mu banka ofuna ekyapa ekyo ekya Ssaabasajja Kabaka abakodde ekyapa osofuna sere mu banka esingo ezoono ali ku kibanja obubanja ow'ekyapa ayogera birala n'ekibanja ayogera birala ofuna ekyapa olina sse y'amaanyi osinga ono ow'ekibanja so genda okiwandiise oyo ofuna ekyapa. Ono Mise Kasujja Derrick Ali Kawolo agambye nali agadde okwegula naye nannyini ttaka akyanseera buli mwaka ayongeza tewali tteeka limweziyiza kwongeza ssente. Nannyini ttaka alina osindwa ssente nga bw'ayagadde ttaka lye anza okusalawo nno gwenno wakwongeza bongeza anza osalawo n'agamba sijja kuguza era tewali tteeka lijja mugamba nti ono muguze abaddeko ku ttaka emyaka 10 muguze bambi muyambe muguze bw'aba nannyini ttaka agambye nti sijja kuguza ttaka ntegekedde baana bange bazzukulu bange baddemu okugaana okuguza so abakuguzizza abakuyambi ogekyoga nti okuwongeza ttaka terirako lya layisi ttaka likula buli ssaawa buli mwaka likula emyaka 95 teryali ttaka lya bbeeyi nga bweli ssaawa zino ikaba yagula emyaka 2 mabega si bwe gula ssaawa zino so likula value banga oliyitayo ligaininga kye tuyita value so manya nti weegule nga bukyali era n'otagula ssaawa zino 213 ennaku zimu ziri 10 era niginayo emyaka emirala 5 lijja sanga bbeeyi nga ate efuuse endala so weodde ettaka kola mangu buli kyokola ng'okola ku ttaka. Bukedde TV ne Mwami Kamoga mwebale nnyo okutuweereza Mukama Katonda abongere omukisa Bukenya Mike Mutukula tweyanziza nnyo
okusinziira ku gwe omukugu kiki ekisinza okuvaako obutakkaanya wakati wa landlords ne batenants era obuzibu businga kuvaawa ye Matovu Drake alina Kirebe. Matovu Drake obutakkaanya buno businga kuvaamu butali bwesimbu wekibanja ojja n'omwa endagaano n'omwana yamuwa ekyapa ate nabaka bamubuzaabuza baba LC banonyeza obululu nagamba temukkiriza so okubuza buzibu okungi okuli awo nobutali bwesimbu olina omuwa mukkiriza kumwa ikemu ate nayitamu nti ate wanseera omaze n'okukola ebyapa biri ku mmeeza ate sibitwala baŋŋambe ebyapa sibitwala so otali kwesigangana kuno kuliwo wakati n'ababibanja kuba nti basinze ku ttaka ly'abantu nga tebafunyeeko buyinza bananyini ttaka balowooza nti okubeerako abangi kijja kubawa enkizo akuba nti oli ali omu bajja mulwanyisa so obuleesigangana bungi ku ttaka ne office nyingi zikola ku ttaka ate bakusinze wa RDC ate ogenda ku police wa DPC ate ogenda mu kooti so ne office zano nyingi zeesooki oba omaliriza kino ate ngakuyita wano oba omaliriza kino nenga obanga waliwo obwenkanya obwamanaddala kiba kisobola okuba nti enkanya zo zisobola okuggwawo naddala nga zisite mu kuteesa ensonga z'ettaka ezisinga obungi zisobola okuggwawo mu kuteesa si buli tteeka nti kesi enajjawo mujamira ku poliisi mujamira mu kooti so bimaliriza mu kuteesa kwe kusinga kusevinga time ebiseera ne ssente kubanga bwogenda okuwaaba ssente omanja kutambula ssente transport ebiseera bijja kubyonona bingi so mu kuteesaganya kuno obanga musobola okuyambagana so ne bange ziggwa mu bwangu yes. Okay, onagamba ettaka lya jjajjaffe ligandeyo ewa administrator general tebatuwa buyinza oyinza okutuyambako ne tugendayo naawe ye Nandawula Christine. Nandawula tujja kulaba tujja kugendayo oba ddala kituufu kyogerako tebalinawo nsonga ki baligaanira siryabwe bilawula Mr. Boge Robert Mayemwanje Nusura Wali Nancha Nyumba Simon gwoba otuukiddeko yenna asobola okuyamba ku nsonga eno okuba nga kiganye awo nsobola okugenda naawe ddala kyeki ekiganye tabida bakutuma kiki wagana bakutuma jajjawo tomuleese ba muganda we yaganya okujja tunga tutereeze insizo okutereezeganya muki batolese bakutumye tebajja kukuta bacha baba kyakwetaaga tumaliza kino so jagula tulabeda file yakomawa tanikira wakoma bengo ofuna kyoyagala. Okay, yeah. Ne Masaka tulabulungi era tusiima nnyo empeereza yammwe mwebale nnyo ebyettaka mutuzibudde amaaso Ssemambo Richard Masaka webale nnyo okulaba Ssemambo omukugu ekiraamo nina kukikolera mu myaka emeka era nina kumala kuweza byapa bimeka okukikola era biki ebitta ekiraamo ye Narumansi Farida Alirungujja. Narumansi kasobeza myaka 18 kikataka kuweza yakola ekiraamo tekinawo ndema kuweza byapa 10 oba 10 oba 2 nedda nawe alina akagaali osokola ekiraamo alina engoye zo nokola ekiraamo tekiziramu kiki abagaga bokka bajoze yanti mu mujokole biramu bekanedda n'omuntu afu wabulijjo ku boda boda asika ekigaali asika chapati asimba muogo ku kyalo nawe kuli ekiraamo olage biki biwandyagadde kuba kiyamba gwe kwate biki biwandyagadde bikolebweko nga govudde mu bulamu bw'ensi eno so ezo myaka 18 kikakata okola ekiraamo ebite ekiraamo kati watutekako nakuza mwezi ku kiraamo ekyo kiba automatically kiba kifu tutekako manyago yo kiba kifu tutekako signature ba mukono gwo kakasandi ngo bado signinga kiba kifu asabajuize kuba banga tebaliko babiri oba nabasuka mbabiri eyo kiba kifu so wegendeze ngo kola ki ekiraamo nengo kikola budde bonna osokola ebiraamo bingi nga bosobola nzoka buli mwaka ngokola ki n'ekisembayo kyosembayo okukola otwalanga ekituufu sokola ekiraamo nga tonamba kuwasa asowasa onokudamu nokola ate ekirala kubanga embeera eba ekyuse so onokola ebintu binokubeerawo embeera bwetu inokubeerawo sewo. Okay, yeah. Namayimba mugulayo tulina liika 5 ye Mugerwa Justice olibanga dungi so okugenda ntuliraba ntutinka timu yaffe evaluating nga abateeka bali olibanga dungi so okuligula kubanga baffe gwagula na kutunda ttaka. Yes. Okay, onagambye mulirwana wange bayisa ekkubo mu ttaka lyange olw'empaka nga sikkiriza ate tebansasudde nyambiddwa ntya kubanga abaana be kuliko ne Kanyama antiisatiisa okunkuba ebikonde ye Nakabugo Josephine ali Kasangati. Nakabugo kasaba ayisiza mu ekkubo totya nti Kanyama amateeka tegamanyi yo Kanyama tegamanyi atali Kanyama nedda yeteeka isigala tteeka kyokola ekkubo eyo lizibe alabe janayite walala babanga akubakanya mugire ku poliisi mugire mu kooti bajja mubuuza ebandiko byawo toteeka ligamba muntu nti alina kuyisa kkubo mu ttaka nga tokkiriza neera gavumenti nyingi yakuyisawo ku ekkubo era makusasula abantu bebayita ku TV ku radios mawulire ne bayita mu gye tubasasule ssente so wabayisizawo mu lw'empaka ekkubo lizibe ogwejja nga bajja kukola ki kusasula ssente ng'okkiriza so teeka nti ajja kumala kuyisa nga wayagadde kubanga wayaga okulisa aliwo yakolera projekiti zo ndala tajja kutta ttaka lwe bwatyo kyokola tubanga nebandiko ettaka eryo ebituufu ekkubo lizibe
mugende ku kooti bajja mwasaba ebiwandiiko ebimwalagira okuyisaawo ekkuba eryo. Yes. Neighbor ateeka caveat ku ttaka lyange naye kati aganya okugijjako awatali nsonga yonna. Namusoke Lilian ali mu Bende. Namusoke wabanga neighbor ateeka caveat ku ttaka lyo kisinza giteekako atya asinzidde ku kuteeka caveat ku ttaka eryo baba ateekako mu bukyamu genda wajjesa omugambe ateekako ki mu bukyamu bajja kumuwandiika bamuyite nti yanguwa wajjawo caveat eno watagijjaako tugesi twalina obuyinza okukola ki obugijja kuyiza buliba nga liri mityana genda wajja omugambe caveat agenda ki genda ku ttaka genda ajja kukuyamba caveat bakola ki bajja kugijjako waliwo ensonga yonna. Omukugu mu ofisi obeera osameka? Ofisi yange mbeerawo buli kanako eri ofisi yange buli kanako kuva ku ssaawa emu mbeeramu lunaku lwonna mbeeramu kujja nga ndi mu field lunaku buli lunaku mbeeramu wenkera era ne kawungeezi wenzibiza. Akatale keka ateekeka okwebaza abali Bamukidde TV siba kubuuza ku mukulu Jemba Moses owata group of companies bali kola program eno wali mu katabo budala emisanvu program eno ojagala nnyo nembuuza ko Sofia Nampomba manyinaze bali kwa program eno nabala bonna nti mwekumidde mufedde nnyo okubuuza ebibuuzo ku program eno nanti kinjaga nti mukola ki musira mu mjetu kulefa tujja kola ki tujja kulekayo kujja tujja kulekereza otulo twaffe ekyo nga tubayambako ku nsonga zino koze mpozi neko Helen adya ku Energy Center ne Dana mu Kamoga Electrical Center banti tubabuuzaako ne bakasoma baffe bonna abakamoga Papata Consultants banti mufuddeyo nnyo okulaba nti mutwenidde naffe tujja kuteekamu amaanyi mangi nnyo nanti tubasavinga nga mba mukyetaaze mukulu wa hub amina neza mukamoga siberabidde nemukubira omukulu tabu yaffe omukulu Ronald tukubuuzaako nti nabira mukulu wa hub. Amina ye mukugu omukulu Muhammad Kamoga ngava mu Kamoga Property Consultants wasanga wali ereza na roundabout go tokeza na roundabout awo nobuuza nti njaga kundagira Kamoga Property Consultants ojja kuba obalaba nene nkugamba nti bagenda kwejjula mu mwezi ogw'omwenda bagende maka gaabwe wali erubowa opposite police station ya Rubowa awo wansi ojja kubola bawe ekizimbe manyi bali mu kusereka akaseera kano kenyini wenjogerera kusereka kwa gwadda bali mu kukiyoyota bali mu kukiyoyota ojja kuba obalaba ayagala simu yo mukugu ono genda kuba okuba ku 0775 500 700 oba 0700 17 ngenda kugidamu omulundi gumu 0775 500 700 oba 0700 17 program cha weekend kyagenda maaso ntyali ne Jamila Nampeera tovaawo tukomawo. Wachirumira lumo ewele yankola w'ennyumba kolonzero nafuna evidence y'abantu balina ensimbi ze nalina